Abatuuze b'ennamuŋŋoona mu ggombolola y'e Lubaga baguddemu entiisa abaana ba mutuuze munnaabwe bwe bakubiddwa ekikomera kya muliraanwa omu n'afiirawo. Numani Jita omutuuze w'e Namuŋŋoona mu ggombolola y'e Lubaga yakedde okugwa ku migandu ekikomera kya muliraanwa we bwe kikubye ennyumba ne kitta muzzukulu we ow'emyaka ebiri gyokka ssaako n'okulumya mutabani we ow'emyaka ena. Tukitegedde nti abaana bano babadde beebase mu nnyumba wabula ekikomera bwe kigudde ne kibakuba. Naye ng'ekikomera kyekyavuddeko embererezi okugwa ku nnyumba yange gye nnaakajjako engalo ngoye mugiraba ne kikuba bazzukulu bange ababadde beebase mu ddiiro. Abooluganda babaddewo batubuulidde ekyabaddewo ng'enjegeene egwawo. Kubanze nabadde n'akamala kubika abaana banaakavaawoko ekigere nga kimu. Nendoza anti nobala duyekubye nensooka nensikamuko wansi. Agenze okudda mu okutunula emabegange ennyumba egwiridde abaana. Bano batubuulidde nti abaana bano baddusiddwa mu ddwaliro eriri okumpi wabula omuto yabadde yafudde dda. Kyabadde kibayiseeko ne tutandika okugyawo ebifunfugu nga tubijjayo ne tusikayo abaana. Kanyankole n'abasajja abalala ne baddusa abaana mu ddwaliro. Omu yabadde yabase bugazi omuto Ayimani Kasirye. Tata w'omugenzi gwe tusanze mu nnyiike atubuulidde nti abadde yakadda okuva ebweru w'eggwanga ng'azze okulaba ku mutabani we wabula kimukubye wala okumufaako nga yaakamulaba. Naliko omukyala wange ng'ali lubuto olw'omwana oyo omugenzi eyafudde era okuva ekkata ensonga eyasinga okunkomyawo ojja kulaba ku mwana wange kuba badde awezezza emyaka ebiri. Bano baagalanye n'ekikomera okuvaayo addaabirize ennyumba ko n'okubaliyirira olw'okufa kw'omwana waabwe. Tewali kyayinza kusasula kuzzaawo bulamu bwa muntu. Kisinga obukulu kulaba nti famire yakoseddwa n'omukulu ow'ekikomere kyatukosezza abantu batowangu wansi n'abakulembeze tulabe ate kye tusobola okuteekawo naddala okufuna obwenkanya. Gwe kikwatako yenna nze ndi munafu, nze ndi kitonde munafu. Sina manyi era bw'onooba oganye okunnyamba kuzzaawo ennyumba yange nze nja kuwanika wanisi mikono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ye musasuzi. Abatuuze obuzibu babutadde ku myala egitali mizimbe ekiviirako amazzi okwanjala ne gakosa ebizimbe ebiri okumpi. Obuzibu buvudde ku nkuba etonye nnyo ey'amaanyi biseera bino ate ng'emyala mibi nnyo mifunda. So bila kusasura omuyitirivu nnyo. Tubadde tusaba abazimba ebikomera muteekemu amazzi we gayita gabeere ng'amazzi tegatuula mu bikomera kuba buli lwe gatuula mu kikomera kikiviirako okubeera nga kibumbulukuka ne kigwira abantu ne kibatta. Tugezezzaako okunoonya ku nnannyini ekikomera kino we tutegeddeko erya Winnie lyokka ne tutegeezebwa nti ali bweru wa ggwanga. Winnie ali wabweru akolera kuba kyewa wabweru. Ekisinoonyereza tukyagenda mu maaso. Omusango gwa Russian neglect baguguddewo. Twagala kukubiriza abantu mulanga naddala mu biseera by'enkuba mukebereko ebisenge. Mu kiseera kino ng'enkuba etonnya abantu bangi bakoseddwa olw'amazzi agabayingirira mu mayumba n'okwonoona ebintu.